Tuli ku Ugandan Lifestyle, nze wasu Emmanuel, muli mutya. Mwebale okutugoberera obudde bwe mutuwa n'ebimukola byonna tubaagala nnyo tubaagalira ddala. Tusinze n'okuba nga tuwuliziganya nammwe tubaweereza bye mulina okuba nga mumanya mpola mpola ne tuba nga tubatuusaako. Nateeka ntandikire ku nsonga z'omukulu Pastor Siraje olunaku lw'eggulo yasindikiddwa kukomera ekitalya. Ono yatwaliddwa maso g'omulamuzi wali ku kkooti ya Buganda Road n'avunaanibwa emisango 16 mu kkooti esooka. Yakoze likodi mu lunaku lumu yagenze mu kkooti bbiri, then n'amala avunaanibwa emisango 17 mu kkooti eyookubiri omuli okuggya ssente ku bantu mu lukujjukujju n'okubafera n'okubasuubiza empewo n'ebirala byabigamugatiddeko. Omukulu ono agina omusango mugujjukira guli ogwamuteekeddwako ogumugambye okuba ngumuvunaanibwa nti yafera abapasita 300,000 awamu n'abakubwa 5,000 obwa Uganda bwe yabakunganyamu. Onono abaali tali yekka mu nsonga zino, waliwo abala abayitiddwa olwaleero. Wenjogera essaawa zino bwe ziba nga ziri 3 balina okuba nga batuuseeyo, nga ye mukyala Catherine Kusaasira oyo naye mwali akakiiko ka k'omukyala Edith Nakalema Lieutenant Kano yamuyise ajja annyonnyole ku nsonga z'essente zino byali bitya byajja bitya. Waliwo fuluma nti yagendayo yagamba yagendayo yavuddeyo neyegana Kusaasira n'agamba nti ye takolagana nkona na Pastor Siraje, wabula yali agenzeeyo ng'omugenyi ku nsonga zaali bamuyiseko okulambula ebintu bakola ku kyaki yaabwe. Ne bankubadde awuulirwako ng'agamba nti Kasamula banze bamulaye president kati ababuuza ebibuuzo nti wagendayo nga Kusaasira oba wagenda kulwa president. Then omulala ye Pastor Mondo Mugisha naye yavuddeyo n'agamba nti ekibiina kya Hands Across Africa ekya Pastor Siraje si director mukyo talina mu kifo, naye bamuyita wiisi ku mukolo ogwo okugendayo okusabisa ku byenfuna financial na tutoring. Bwebatebaliwebandikiise kusomesa byanfuna n'okusomesa enjiri kyekyali kimuyisiza talina ddiro nabo. Then ne Hilary Kisanja naye agamba nti baali bamuyise buyisi jukira yakola ku nsonga z'abavubuka n'okwekulaakulanya. Kati bano bonna bonna Mondo Mugisha Pasita naye ali kkakiiko, wenjogera kati n'okuba nga ali kkakiiko okusinziira ku ode eyamuweereddwa. Hilary Kisanja ayinza okuba bamulidde kiro ye, Catherine Kusaasira naye waakumakya gano ku saawa 3 olina okubanga gyali. Kati tujja kuba tuba updates akawungeezi nga tutegeera ebivudde mu kakiiko ka Anti-Corruption Unit akakulembera omukyala Edith Nakalema, nga nnyonnyola lwaki yajja tokulagana ne Siraje n'abasigadde. Ebintu bya manyi President Museveni abantu bafiridde mu nnyabantu kubanga nono bano bonna ekisooka yabasuubiza okuba basale basome oyo Pastor Siraje, yabasuubiza okuba tuleo omukulembeze w'eggwanga, yabasuubiza okubatwala ku ttuupu Isirayiri, ate abadde akulagananga ne atera okugendako ewa ono omusajja we Kapiika Salim Sale n'abasigadde. Ali abadde nga ali connected your connection weziri, ate ne mudiru ya Buchamani okugenda mu State House kigambibwa yonu ku bagirimu yali manaja wa Buchamani at first ya front nga buli kimu okubanga Buchamani ayitamu asobola okugenda olwokulu, kitegeeza connection zibadde weziri nga bw'osuubira. So omukulu oyo Pastor Siraje ebyofere mu ebiri naye abadde connection weziri, kikati yebadde wakozesa advantages ezo ezokuba tali connected n'asobola okubanga akunganya bakunganyiza n'abagatta emitwe. Bena Nabisinga ne Nabbi omukazi nabo babadde bakwatidde eggulo, naye kyentegeddeko kiraka babejjereza kubanga bakizudde nga tebalina nnyo omukono mu kintu kino. Nabo baadde babakutte okwabadde Bena Nabisinga ne munne Nabbi Maggie Kaima, Nabbi omukazi, kubanga Nabbi omukazi aba ayita Siraje mulamu. Siraje ono yabadde byebbawa Bena Nabisinga. Bena Nabisinga yasooka n'afumbirwako ewa Yasin Khan, nenye oluvannyuma ono Siraje n'amupakula ewa Yasin Khan nga yakamala omuwasa akaseera katono n'amutwala kati bwe buto bwebuli, ensonga bwe zibezimidde. So mwebajja okubanga mutugoberera katubirinde leero gye binaggweera, naye nga abantu bangi babakubidde mu kino ekintu manyi kintu kya presidency kino kifuuse solaiti
Ouri olinga nyume na bali ne president na tuwa bakate chikumi na bali ne president na kola bwati eh oga okusika na president chinge chafuka chintu echangwe nyo chafuka very light which tendi omuntu ayeta gabeta chifana cha president chimu selfie yemu yokani imile wali bachu ne baji bakuba no belango so kuninula abantu kwa bitika president songo rusi ngwenze pagolo mundu wado geze nga mgenyi tomanya kati adoko zo mukisogo kubanga ba friend demu nyoba nawe na endo za government na wakule mbila state house wa vio wongero kunyeza mku chitu cha president chino president wa mfodi wa vigere nyo uri ya mbili mtuba hii bi na wende mbwenga nyo njiba wa Catherine njibogera ku president wa King Michael uri anga people talk about president Museveni ni wa bafuru figure nga kwa siba na hii ni ngamba heads of state wafe akulira gwanga wacha wa msinga na bati wachi wa lightly mkore anyway abachifaba kwa kusonga ya president's office mchiloze yuko lwacho mukulembeze ali nyo ku ground in a very light way nze nkuze mukulembeze muzigwa kusika kandi sebo wenda kuzuno kaguta wetaga mwezi gumu kuwanga omuntu useko ine bachinyweze mu ko protocol yongero kubere nyweve kubanga abantu banji bagenda kuferewa mu songa zo kutwala abantu ba president e chifuse nyo kati fuse teke ya amani so chinyweze bwemuko.